Ntiisa ebutikidde abatuuze mu ggombolola y'Emyanzi mu disitulikiti y'e Kassanda abatuuze bwe bagudde ku mirambo gy'abantu babiri okuva mu byalo eby'enjawulo nga bafiiridde mu Ntiisa. Ntiisa kubaddeko omuvubuka ow'emyaka 22 Semanda Matthias ng'ono asangiddwa ng'agudde mu kinnya ne pikipiki ye. Omuvubuka ono asangiddwa mu kinnya ekibadde okumpi ne tawuni y'Emyanzi mu kifo awaazimbibwa oluguudo lwa mitiana mu Bende Highway. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalo Myanzi LC1 Bukenya Daudi ategeezezza nti omuvubuka ono asangiddwa n'akacupa ka walagi n'avumirira abo bonna abakozesa ebiragalalagala nga bavuga. Embeera eno eriwo ngivumirira kusooka abantu abakozesa oluguudo luno tubeere beegendereza nnyo. Twewala okuvuga ennyo nga bakyatukolera oluguudo luno okuva emitala okutuuka e Mubende. Wamu n'okwewala okukozesa ebiragalalagala kati ngano munnaffe gwe bajje wano yagudde mu mwala guno tumusanzeemu akacupa ka kofi kirabika nga yabadde anywedde mu kopi ku mwenge. Naye n'abakulu abakola oluguudo luno mbasaba bakozese obwangu kubanga abantu bangi nnyo bafudde wano accidents zibadde wano nga nnyingi nnyo era nga ziva ku hubs zebateekawo ziva ku binnya bino byolaba bye basima ne babirekaawo ate kati ennaku zino tebakyakolera ddala. Kirabika mpulira mbu gavumenti teyaba sente zabaggwako gavumenti ne tebawa sente kakuyimirizaawo kugira nga bakola kiki nga bakola naye natusabye gavumenti tekole kyonna kyonna ekisoboka ebawe essente abakulu kontakiti ono wa ennaku amwe ssente asobole okukola ebinnya bino biveewo abantu baffe basavinga obulamu. Kansala w'ekitundu kino Kayondo Brian ategeezezza nti obubenje bususse okugwa mu kifo kino nga buvudde ku luguudo oluganya okukolebwa okuggwa. Tufunye enjega eno nza twagifunye akawungeezi g'ekiro mukwano gwaffe abulaale nno zava mitiana naye embeera yonna esinze ndowooza kuva ku nguudo zino ze bakola eziganya okuggwa. Ekinnya ekyo kyemulabye aguddemu yavudde sipiidi waggulu eyo gye mulaba ngaleeta lumanyi n'ayingira amazzi ago. So tusaba gavumenti yaffe n'abantu beenaga abakola oluguudo luno tibanguye sipiidi abantu baffe bagenda kuggwerawo mabegaako twajjayo emirambo 8 emirambo 6 ejafiira wali abaali abasuubuzi baffe kati olwatu tunaweza na mwezi enjege endala eguddewo. So tusaba ngaffe abakulembeze tulaganye wamu bamale oluguudo luno eno tulabe ng'abantu baffe bawona. Abatuuze bategeezezza nti obubenje mu kitundu kino obusinga buva ku bayinginiya abaganya okumaliriza omulimu ogw'okukola oluguudo luno. Naye ab'oluguudo be controlling batereze oluguudo lwabwe batisitiko bajje bazibe ebyebinnya byabwe kuba bigenda tumalirawo abaana wanene obubenje bungi nnyo buggwa emmotoka zigwawo pikipiki baabo abaana bafiirawo kati kitegeeza be controlling bajje bamalirize ebinnya byabwe babizibe waakiri. Anti bakugambye uli eyagudde mu mazzi kati omulambo gulala ogugulu kati bakugamba nti nokwagana mu machina uli mu maaso waliwo omulambo omulala kati buula baki kati mulina obweraliikirivu bungi bungi nnyo kubanga kati lunaku lumu nolaba emirambo 3 ate ngeri mu katundu kamu kati byita otya ebyo tendaba bikambwe. Omulambo omulala gubadde gwa mukyala ng'ono asangiddwa ku kyalo Malabba mu ggombolola y'Emyanzi. Ono asangiddwa nga yattiddwa n'omulambo gwe ne gusuulibwa mu kasaawe okumpi n'ennimiro y'omutuuze. Ssentebe w'ekitundu kino Namyalo Rose ategeezezza nti omutuuze ono abadde tamumanyi mu kitundu kye wabula yawulidde ku ŋŋambo nti alabika yajja kukola mu bbaala ey'omutuuze omu. Tulira nsoka tulindako ku polisi kwa polisi mbakubidde essimu ate ngezo bakubya ngaate bali ku mulambo omulala oguli eri mu mugga kati bwe bagidde tukyekumya omuntu naye nga omuntu tetulinze nga nze mbadde simutegeera naye nga bumanyi abantu baffe batya polisi bamumanyi kati batya okugamba nti lwakimu naye nga tuwuliddeko obuwulidde nti abadde alina mukuba mu bbaali mujyako bagitugambye naye nga yaakajja ndowooza ennaku wiiki oba nga bbiri bwezizo kati tetumanyi oba obuzibu yabufunidde eyo baffe tulaba omulambo bagusuddeawo naye nga ye enfaanana ye ne betumusanze baleeseewo muleete tebaddewo kintu kyonna kiraga nti bamutidda baleeseewo muleete. Poliisi ezze n'eggyawo emirambo gino n'egitwala mu ddwaliro e Kassanda Health Center 4 okugyekebejja. Omwogezi wa poliisi mu Wamala Region, Rachel Kawala, akakasizza enfa y'abantu bano.